Ku nsonga enkulu nga zino ezikwatagana ku byaba mukyala n'abaana, awaka waguddewo ekigambo ekinene bwe kiti, nze nsaba ebintu bino biveeyo mu social media, ate poliisi ebiyingiremu okulaba nti nno abaana bano bafuna obwenkanya. Bwe kiba nga Haji ddala yakwata omwana we, abonerezebwe ng'amateeka bwe galagira. Bwe biba nga bamuwaayiriza, Hajati yaba abonerezebwa ng'amateeka bwe gakola ki, bwe galagira. So mu byonna, abaana bano baleme kwonoonekera mu zino ensonga, abaana baleme zonoonekeramu. Tusobole okulaba Tisha, face ye tetwagala kugirabako mu social media. Nisha. N'oli munno omulala gwe bataddeyo alumiriza jo yagamba nti bituufu, yaddayo n'agamba bibi, enkya ajja kufuuka omukyala. Olidde bakyali bato nnyo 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 nnyo. Ebintu ebyogerwa ku Haaji bintu bikulu nnyo, ate bw'obiwuliriza bimupiininga nnyo, biri very incriminating. Bw'owulira omwana ebigambo bye yasooka okwogera, nga bw'obeera muntu yenna tosobola kugaanira Haaji. Naye n'ebigambo ebyogeddwa ku nneeyisa y'omukyala nabyo byamaanyi era bimumalamu nnyo okumulabira mu kifo ky'obwesimbu. Bamu ayogeddwako ebintu bingi nnyo nti obwesimbu bwe, nekyo tekitegeeza nti bw'aba yanobewa omusajja asooka n'owokubiri nti ate tebasobola kukwata mwana kisoboka. Kituufu. Mulidde. So abawala be basooka okwogera ebigambo byabwe, nze ng'omukyala nabiwulira nga biflowinga naturally. Ng'omukazi nawulira ng'abaana bagamba onajja yali ayambadde na lugoye bwe ruti, nga bonna boogerawo mu group nti yali mu lugoye bwe ruti, yali agirawo ati, nga boogera ku Haji. Naye abantu abakubye ebituli mu nneeyisa y'omukyala nabo baleetaddewo doubt. Naye nagamba ekintu kimu omulundi guli nti omuntu bw'ajja mu kooti n'agamba nti oyo yabba enkoko enzirugavu, gwe n'ogamba, "Ah, yali njeru," tekijjaawo kyakuba nti wabba enkoko, wabula kigamba naye n'omujulizi oli naye si wa mazima. Naye naawe enkoko oba wagikola ki, wagibba, wadde gwe ssebo yali njeru. Kituufu. Omusango gwe babonereza gwakubba nkoko, so si kkala yaayo. Hajati bino byonna byonna abadde abikola nga bwe babitugambye, naye obuvunanyizibwa bwa Haji bwakwejjako kigambibwa nti tabeerangako mu mpisa za bukaba n'omwana wa mukyala we. Mukyala we. Nga bwe mpulira abaana bwe bayogera wali nti yali mu kagoye bwe kati, yali ayambadde bw'ati, ebyo byonna si byangu kukookinga bantu, newankubadde kati bazzeemu ne babikyusa. Bino ebikyuse ku lwange ye afterthought, nga bonoga nti tufudde, omuntu bamusibye, awo kyangu statement okyuka. Weewaawo omuntu asobola oga, eh, nabadde ndowooza byakusaaga, kantere njogera amazima, omuntu bamusibye. Nekyo nakyo kiki kyenva gamba nti kati eno ensonga tekyasobola kuggweramu ffe ba social media. Ensonga eno esaana kubuuliriza ate okw'obukkakkamu okw'ekintu kiramu. Tulabye nnyo nti abali mu maofiisi gaffe si bye baliko, naye police protection unit erina ovaayo mu nsonga zino era n'okulaba as much as it is possible nti ensonga eno eva mu social media. Ensobola etya kuva mu social media nga bekikwatako bonna tekukyali ayogerera mu social media? Social media esigale n'ebyo byokka byerina. Naye kati olwaleero ndabye omukyala ng'atudde awantu aggyeyo n'essimu ne mufuti gye yamukubira nti mufuti yakkubira n'omulikodinga, nga nayo bagipureyinga muki, mu social media. Kati abantu bonna ab'obuntu bulamu batya okuyingira mu nsonga eno, kubanga ono omukyala buli amukubira essimu amulikodinga era ate n'agiwaayo mu baki, kubanga naye afuba kulwanirira linnya lye, kuba bamutaddeko ekyokugamba nti ye abadde ajja Muze gwo ogw'okubba abaki abasajja. Kati mu kufuba okweggyako ekyo, ayogedde na buli nsonga yonna agigyeyo, ng'owulira bali bamwegayirira, jangu tusayininge tukuwe ennyumba. Omuntu nga tolina musango gwa kuvunaana, lwaki omwegayirira gyatwala enju? Hajati Zuula ne bbaawe Ali Mwizerwa n'abaana baabwe tebakyasobola gyemalira. Yabavudde mu ngalo, yafuuse ensonga yaki yansi yonna. Kakati kiba kikyamu okugibalekera. And in this I want to question, where is the police family protection unit? Where are you, the Minister for Internal Affairs, the one I shadow minister w'ebyobukuumi munda mu ggwanga oluwa? Where are you, the Minister for Children Affairs? Omukulu Balamu. Balamu, nga bwe nagambye, ali eri ali ku basibe. Ali ku basibe. Ba NUP. Kyokka ensonga eno emwetagisiza ddala. Ebiri ebimukwatako ate byo tabifanako, tabijjukira na kubijjukira nti ye minisita w'abaana. Kubanga tosobola kuleka famire eno kwetikka kati kizibu kino kyafuuse kinene nnyo. Kituufu. Kyafuuse kinene nnyo kubanga kati kyogerwako ffe ffenna. Naye nze nalabyemu ebituufu bye bino. Ebituufu biri nti waliwo omuntu gwe bayita Haji Ali Mezwera ne mukyala we Zuula, era yamuwasa mu mateeka. Ekituufu nti Zuula yafumbirwa ng'alina omwana, era Haji n'abeera wakisa n'awasa omwana, n'awasa omukyala, n'agenda n'abaana be, era n'atandika obalabirira ng'abaana ababe. Kituufu. Ekirungi nti ne Zuula yasanga Haji naye ng'alina abaana, naye n'abamulererako. Ago mazima. Amazima amalala, omuwala ono bamusobyako nga tanneetuuka. Ekyo kyo kituufu. Ekigambo ani yamusobyako, ekyo kyetutamanyi. Awo poliisi, minisita. Awo poliisi werina okuvaayo nebuuliriza. Naye oba tebannalaba, oba tebannakimanya nti omwana ono embeera gy'alimu kati ennyamiza. Kubanga omwana oyo leero oyo naye nkyajja kuba mwana muki, kijja kukwata ku mwana mulala. Kati ebigambo bingi, buli ayogera ayogera, abalangira omukyala nga bw'ayagala ssente. Bayinza okuba batuufu, naye kati kijja tuuka ekiseera nga ba defilers bafuuse bazibu, ng'omuntu olumugamba nti oyo yadefilinze omwana, ng'akuteekako bakuvuma mu social media nti oyagala bintu. Kati ate omusango we gufuuka ogwa social media, nkugambye, n'atalinaamu busobozi, buli awulira n'awulira emboozi ng'afunako oludda ng'adda ku olwo. Kituufu. Kati okusinziira ku ndowooza ye. Enkola eno ejja kuleetera okuba nti nno, olaba twali tusaba palamenti emisango gy'okusobya ku baana abato kooti egiwozesezenga muki mukasirise, mu kafunda gye bayita mu kamera, awatali kamera, abaana bano baleme kubeera nti ensi ebalaba. Kuba kubanga enkya bw'anaafumbirwa, N'okumawulire omwana tetwagala mwana ono akafaananyi, yenisha efeesi ye bagibika. Ayimirire olunaku lumu okusaba akalulu, bamugambe, "Ii, gwe kitaawo gwe yasobyako." Ekyo ekyo maama teyakirowoozezzaako. Nedda, maama bw'aba nga gwawaaba musango, tomunenya. Kyenjagala okugamba nti social media is a real, real big crisis eri omwana w'omuntu, nti kati ekigambo buli wokyogera kijja kgenda, ate yo teyeerabira. Social media teyeerabira, oba myaka emeka, oba myaka emeka, bino ebigambo gwe omwana w'omulembe guno alabye. Omanyi kyekitegeeza okukulira mu kamera bwoti, ng'obulamu bwo bwonna buteereddwako kamera, nti olwaleero nti oli aboggoledde mwana we, nga kibuna mu social media wonna? Banange, mwegendereze nno.